Kulira ebyobufuzi mu poliisi Hassan Kasingye akomekkereza okutalaga ebitundu bya Busoga ng'alondoola ebizibu ebiruma abasirikale ba poliisi n'enkola yaabwe ey'emirimu. Ono amaliriza nga asinka n'abaduumizi b'ebitongole bya poliisi eby'enjawulo mu Kirwa Region. Kasingye ategeezezza nti ebimu ku byazudde kuliko omuwendo gw'abasirikale okubeera omutono obutabeera na bikozesebwa bimala, wabula nga bino byonna asuubizza okubikolako. Omuwendo gw'abapoliisi ogumala. Newankubadde nti omuwendo tegumala, tusobola okugezako okukola emirimu gyaffe nga tuyitira mu nkola eya poliisi n'omuntu wa bulijjo. Ne tusensitizinga abantu, ne tubasomesa, bo bennyini basobole okuziyiza obumenyi bw'amateeka mu bitundu byabwe. Abasirikale b'amadaala aga wansi baloopedde Kasingye abanene abalemera mu mayumba ga Barracks ekikontana n'amateeka ga poliisi. Kati ffe abafuna allowance bwe tugenda ne tupushing out abatafuna kasente konna ne tubajja mu Barracks ne bagenda ate bo ne bapangisa be bafuna sente entono 400-500. Kale sikya vunaanyizibwa ekyo. Nawadde instructions regional police commander abo bonna bali mu Barracks abaali badde nga tebali mu Barracks bave mu Barracks, era singa tukizuula nti teyakikola yajja binyonyi. Gye buvuddeko, President Museveni yayise ekiragiro ekiwera entambula egatta districts mu ggwanga nga kino kigendereddwamu okuziyiza okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19. Kasingye agambye nti afunye amawulire nti abamu ku bakulu ba poliisi baliko amabaluwa ge bawandiika agatambuza abantu okusala districts, ekintu ky'agambye nti kikyamu era alabudde abakikola nti baakukolwako ng'amateeka bwe galagira. Teweetaaga kusaba poliisi okuwa ebbaluwa yonna nti kubanga ova mu kitundu bwe kiti n'ogenda mu kitundu ekirala poliisi erina okuwa ebbaluwa. In fact, wagamba abapoliisi baffe tebeeteekana mu buzibu nti bagenda kuwandiika amabaluwa kubanga abantu bamanyi amateeka kye gategeeza. Oyo atagala gagoberera ajja kukwatibwa, atwalibwe mu mbuga z'amateeka oba asasule zifaini, bajja zisasula. Bino we bijjidde nga n'amaka g'omukulembeze w'eggwanga Kyegajje Galabule ba RDC ne ba RCC obutagezaako kuwa abantu bipapula ebibatambuza okusala districts ez'enjawulo. Amyuka omwogezi wa President Kirunda Faruku agambye nti omuntu yenna anaakwatibwa n'ekipapula kya ba RDC oba RCC bajja kukwatibwa nga ne ba RDC ababigaba baakuvunaanibwa. Nkubiriza ba RDC bonna gye bali tumulinde okulungamizibwa kw'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga eyo. Naye gye muli temukkirizibwa kuba muntu kiwandiiko kyonna kumukkiriza genda mu disitulikiti endala. Gyeri n'abakulu abadomera poliisi ez'enjawulo omuli genda mu maaso kugaadinga abantu abali ku nnyimbe ez'abantu abangi. Mwe mugenda kukwatibwa bakama bammwe kubanga muli kumenya ebiragiro ebyawe bwa pulezidenti okulwanyisa ekirwadde kino ekiri kumalawo abantu mu ggwanga. Lubega Ivan yakusakidde eggulira lino ku Rabukedde TV.